Kwebaza nyo kubango cha tambula na fe, chitundu cha chisemba yo, program file kumeze yolu alero, nga tuumba umbe nsonga. Nyo kusada kabane chizibu echo, echikabia, ulimuzade, ulimuntu alumirirwa, ulimuntu afaye ryo bulamu bw'omwana, ulimuntu afaye ryo bulamu bw'omuntu. Chitundu chintuwa kwa chitambulize nyo kubantu abali mbife byobuvunaanyizibwa, abali n'okulwanyisa ekisadda kabana, chichi, ekibale meseza, wa webagenda okuteeka amaanyi magezi ki ge bataddewo okakasa nti ekisadde akabaana kiggwawo poliisi kitongole ekiramuzi ofiisi ya DPP ewaaba emisango wetwagala tutambulire ofiisi y'omuwabi wa gavumenti egamba nti erwana okakasa nti emisango gy'okusadde akabaana gyonna gira mulwa mu bwenkanya wadde bali n'emiziziko basanyufu nti waliwo emisango egimu egiggusiddwa obulungi kyokka ate n'egikyali mu ddiiro balafuubana najyo emisango mingi lwakuba ndoza oluusi abantu tebatera kugigoberera nnyo naye ndoza gwe basinga okugoberera gwali gwa mwami Kato Kajubi bujjukirako bamutwala ne mu kkooti emirundi ndoozi gisinga kubanga olwasooka omusango baali bagugobye ne tujulira ne baguddamu ne baguwuliriza ugondoza buli muntu mu ggwanga agujjukira gwali gwa kusaddaaka omwana ndoozi ali wa mu myaka 12 era ebiseera ebisinga mwe gy'emisango egy'okusaddaaka abantu batera obasalira ogw'okufa kubanga waliwo n'omulala ndoozi ogwakaggwa mu High Court Session ewedde gwalamulirwa Justice Kabanda era ndoozi omusajja eyakola ekikolo ekyo kuba yali musawo munnansi naye bamusalira gwakufa so gyegiri naye lwakuba tegitera kuwulira nnyo naye nga gyegiri era abantu bonna batera okukola emisango gye bafuna ekibonerezo ekikakali poliisi nga yevunaanyizibwa ku kunoonyereza ku misango egy'okusaddaaka abaana egamba nti obujulizi ku kusaddaaka abaana butera okusaanyizibwawo era ng'amaanyi gaabwe kati gabali mu bantu abalina okukolera awamu nga bayamba poliisi mu kukuŋŋaanya obujulizi obwo kisinziira ku mateeka nga bwe gali naye ekitongole ekivunaanyizibwa ku nsonga eno minisitule enamba ey'ebyobuwangwa eya kalica minisitule ya kalica weeri yina okuteekawo ebiragiro ebikakali yina okuteekawo enkola poliisi gyeneeyambako ewa tebakikoze ate amateeka galiwo makadde eyina okuwandiisa ndi musawo w'ekinnansi yandibadde ani omuntu yenna kati asobola okubeera omusawo w'ekinnansi yenna nabba abantu essente zaafunye ate kati sina kubba mulimu okubba nga babajjako ssente mulimu okwakabasanya abakazi abazze nga basaba luzaalo basaba mikisa mulimu okuwamba abaana abawato mulimu emisango mingi nga beerimbika mu busawo buganda kale nze kisingira ddala okulowooza sirowooza nti beetaagibwa n'okwetaagibwa naye ekyo kyange kiyinza obutabeera nti kyekiyinza okubeera ekya buli omu naye ministre tekamu maanyi manyama ekizibu kiri kitya naffe nitwongeramu amaanyi ekitongole ekiramuzi nakyo kigamba kikimalirivu okulwanyisa ekisaddaaka baana wabula omutawaana kutera kuva ku bujulizi poliisi bwereeta nga bulimu ebituli emisango gino engeri gyekikolebwamu bintu bino bikolebwa mu nkukutu mu kiro mu masaŋŋanzire eyo mu bibira mu ngeri ye mu bantu w'otasuubira nti abantu basobola okukola ki okubikola era n'abaana bano abakwatibwa balina engeri gyebabasendasendamu kubanga basinga baba tebategeera nti bayinza okusaddaakibwa naye nga ekyalibadde nti nno emisango gino ekyalibadde kikolebwa nze nalisuubidde nti kwe kubeera nti buli omu abeera vigilant buli omu abeere musirikale wa munne
buli omu bwabeera nga alabawo embeera oba omuntu gwalaba nti ayinza okubeera nti omuntu ono nti embeera ze tezitegeerekeka twalibadde nti abantu abo tubalipootinga kubanga waliwo abantu abajja mu bitundu nga ne rekodizi zaabwe tetuzimanyi waliwo abasawo ab'ekinnansi abazze abajja mu bitundu mu ngeri kitumanyi gye bava gye bawandiikibwa kakati niwesanga nti byoli olutandika okubeera nti alina embugoze n'ebiki n'ebintu bye ebitiisa ng'atandika bizinesi ng'abantu bayingira kitumanyi gye yava abakulembeze b'ebitundu tebamanyi niwesanga nti ebintu ebyo ate n'engeri gye bakolamu emirimu gye twalibadde tutunuulira emirimu gyabwe bagikola batya tubafuneko rekodizi tumanye wa gye baava abantu aba bamanyi emirimu gyabwe bagikola batya n'okubeera nti naffe abantu tubeere nga buli omu atunuulira eriiso ejjoji obeere mukuumi wa neighborwo nti abaana bano nti oli bw'asobola okusaddaaka omwana okusaddaaka omwana asobola n'okusaddaaka owo nti tukibeere tugambe tuleme kugamba nti kyono oba kyoli nti oba kiguddewo oli tekisobola kubanga kisobola nga bwe nagambye n'abaana ababalamuzi basobola okubakwata nabo ne basaddaakibwa kati nti kyalibadde nti buli omu yalibadde yeenyigira mu kisaddaaka naye sirowooza simanyi mukulu kayiira oluganda ebigambo ebimu simanyi sirowooza nti okusaddaaka gye kiri tewaliyo okusaddaaka okutulimbula abaana kubanga okusaddaaka walibaddewo waayo ndowooza nga waayo ng'ekirabo eri omutonzi naye nga nalibadde ngamba ekintu kino ekyokutirimbula oba okutta ekitabaana twalibadde nti tukirwanyisa ffenna twenna tukwatire wamu n'ebitongole byonna byonna okulaba nti tubigobera ddala naddala nga bwe kiribadde nti nno tulabika nti tulina we tukiraba nti kisinga nnyo mu basawo ab'ekinnansi tutunuulire nnyo n'eriiso ejjoji abasawo ab'ekinnansi n'obutaweera tujja kuba nga tubamaliriza nga abafere bakeddedde nga n'abafere bavuddemu era omufere awulira nti mufere bw'aba andaba wano obufere abuveemu omulimu guno aguveemu akole omulimu omulala kubanga abantu abali eyo nja kubawa essimu yange abantu abali eyo wansi bangi naawe abaagala okukutuukirira batuuse mu ofiisi ewange wali kabaga naffe twagala kugenda ku bukedde naye mbagamba nti mujja genda naye muleke tumaleko kubanga webi nagenda kufayiro ku meeza nga tetunaba kufuna bukakafu abala bayinza okukola ki okudduka era ffe tugenda okukuwa ebintu byetugenda okukuwa nga tukuwa abantu abo nga tumaze okukola ki okubeetoloola n'okubakwata kubirizanya abantu baleme kusirika baleme kwetuulako ku ddembe lyabwe bolaba ekintu kyonna ekibaddewo kuba enduulu ddukira mu LC naye kubanga bw'ogamba abantu abangi ne boba kati nga bwe twagambye mbu abajulizi bayinza obutajja naye kasita abantu bangi bakitegeerako oba ojja kubeera n'abajulizi bangi abakiwulirako so kiba kituyamba bwe tubaffe nga tututa omusango mu kkooti kiba kituyamba okulaba nti tulina abajulizi bangi abamu ne batajja naye nga balala abatatiisibbwa nga aba LC basobola okujja kiba kituyamba ffe mu kwoza emisango gyaffe so nkubiriza abantu beeraneko baleme kwetuulako ekintu ekibwe kibaawo oddukira mu ki mu bakulu mu disitulikiti mu ndowooza biki ekiyinza okukolebwa okumalawo ekisaddaaka baana oba okikendeeza I think tulina kukwatira wamu kubanga sobola kugamba mu kino kintu ky'amateeka gokka kubanga n'abantu bennyini abakola ebikolobero bino balina okukola ki okutangazibwa naye kubanga simanyi lwaki babikola kubanga baba balimbi oba mbu ojja kufuna obugagga so birina kuba bitongole bingi nga byenyigiddemu enlightening abantu nti okusaddaaka abaana si kye kirimu ki ky'osuubira ate n'okutwala obulamu bw'omuntu nga eky'obuvunaanyizibwa so bwe tukwatira wamu I think tusobola okuwangwa program fire ku meeza ku kisaddaaka abaana olwaleero njagala giwunzikira wano ekisinga obukulu kwe kulaba ng'abantu bano abalina ebisago bye basalidde abaana baabwe bafuna obwenkanya buli omu mu kiti kyo oyambeko okukakasa nti abantu bano bafuna obwenkanya ekizibu kino kirwanyisibwe kuba ekiva ewa ssemwanga ate kisobola okugenda ewa lugoloobi n'awalala kizibu ne kisaasaana eddagala lyokka lyakukirwanyisa omutawaana guli gumu nti
olunsi tufaayo ekizibu kino kimaze kugwawo ne talondoola we kivudde na kukirwanyisa tukigeme nga tekinnaba kugwawo. Ebintu ebikulu nga bina eri omuzadde ekisooka okufaayo ennyo eri omuntu gw'olekera omwana aliraana omwana okumutegeera kubanga kufayiro nyingi ze tukozeeko n'endala zonna ze tutakozeeko abatera okwenyigira mu muze guno abatwala abaana tebatera kuva wala diiru etera okubeeramu abantu abamanyi omwana baliraanwa abantu baawaka ab'oluganda n'abalala n'olwekyo okwetegereza nnyo abantu abo ekyokubiri okwetegereza ennyo basamize n'amasaba agatutumuka enkya n'eggulo gatutumuka ng'obutiko gunago geetaaga okukubwamu tooki eri ffe abatuuze n'abakulembeze ku mitendera gyonna kubanga kumpi abaana 9 ku 10 abasaddaakibwa ngenda okwetooloola babaamu omukono gw'omusawo w'ekinnansi omusamize omufere. Ekirala ekyokusatu kye twetaaga okuteekako ettoffaali kwe kulaba nga tuyambako nnyo mu kukuŋŋaanya obujulizi kuba emisango gy'okusaddaaka abaana kuŋŋaanya obujulizi tekutera kuba kwangu mikolwa mu nkukutu emirundi mingi wabaawo omuntu ali emabega ne baba bakutte bakwata bana abasookerwako abaasala naye yatuma atera okusigala ng'ali wala n'olwekyo wateka okubeerawo amaanyi ng'amaanyi ago gali mu kukolera awamu okukakasa nti tutuukira ddala ku muntu oyo eyatuma oba abantu abo abatuma. Emirundi mingi batera n'okuba abagagga nga balinawo ne ku ssente nga basobola okugulirira wano nawali kati okugulirira okwo nga bagulirira abajulizi n'abalala kwe tulina okulwanyisa tulwasobolere okukolera awamu kumalawo ekisaddaaka baana. Mpozi n'ekisemberayo ddala kye twetaaga okukolako ennyo kwe kwetegereza ennyo okulaba bwe tuyamba ku bantu be batera okuyiikiriza ennyo batera nnyo okuyiikiriza abantu abateesobola mu by'ensimbi mpozi ne mu by'omubiri abakadde abo baana bandi wajjajja n'abalala batera nnyo okubayiikiriza bandi mu masoso g'ebyalo nga n'okugoberera omusango gwennyini kutera okukaluba awe twagala okukolera awamu nga tugoberera ebintu ebyo tukakase tetulwanyisa ekisaddaaka baana. Kusoomoozebwa kunene eri naddala abakulembeze kukakasa nti mu kyasa kino ekisaddaaka baana teyinza kuba nsonga y'amaanyi mu Uganda ne bw'ebanga ekyaliwo kitegeeza waliwo ekitakoleddwa. Katuwunzikira awo tudingane wiiki ejja lwakubiri kuva 5 mpaka 6 program Fairo ku meeza nga tuzze n'omulamwa omulala. Nze Richard Kaira Salongo nkwagaliza ekiseera ekirungi.